Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbagombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka siga okuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza saba bisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu kakiiko ak'amagezi. Nsaba okole ekikoowe ekya bulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoyeya ggulu, naye ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ozuukuka eri amazima go era amazima go gakusobola okubeera nga gakufuula ow'eddembe. Omwagalwa, obulongo bwo butudde mu ggulu era ng'okuviira ddala mu bereberye ffenna tuli batukuvu, naye entambula gye tuzze tutambulamu yezze etweteekako ffe ffennyini nga tuzze tweteekako ettosi. Mu kweteekako ettosi twerabira ki kye tuli ne tutandika okubeera nga twegunjizaawo ensi yaffe eyetudde mu birowoozo wamu n'enzikiriza ze tuzze tusigibwamu buli kiseera ze twajja okusobola okubeera nga tumenyawo mu kadde kano tusobole okubeera nga tweddiza obusika bwaffe ng'abaana abasaasaanyi tudde ewaka. Weewaawo zuula obwakatonda bwo obeere bumu wamu n'omutukuvu akutuddemu. Ebbaluwa egenda bweti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, luno lwe lugero olw'essanyu, olugero olw'okwagala, olugero olw'eddembe wamu n'okukkaanya, olugero olutuddemu obulungi, olugero olutuddemu okukkusibwa obulamu bwo era obutuddemu obusobozi obutakoma, obwo obutudde mu bwessedde bw'obutonzi obutakoma n'obugabirizi obw'obutonzi. Abagalwa, luno lwe lugero olw'omuyiika, olugero olw'okukulaakulana, olugero olutuddemu obugagga obutenkanika. Lwe lugero olutuddemu entandikwa n'enkomerero era nga lukyasomebwa. Abaagalwa, yatonda obulamu bwe nga butuddemu essanyu era yabutambuliza mu ssanyu, era mu ngeri eno yatonda n'azannya era n'anyumirwa obulamu bwe yatonda. Abaagalwa, waaliwo okwagala, waaliwo omuyiika, era nga waaliwo bintu bingi nnyo ebyali bitudde eri ekikula kye, era essanyu n'okukkaanya byonna byali mutudde mu ye. Olugero olwo lwa kaakati. Abaagalwa, olugero olukadde lutandise okubeera nga lunaabuuka okubeera nga luva mu bulamu bwammwe, musobole okubeera nga mukomawo eri ekitangaala, muddemu mutonde buggya nga mukozesa obw'obuntu oba ebitundutundu eby'obutonzi obutudde mu butakoma, kibasoboseze okusobola okubeera nga mufuuka abakama b'obulamu bwammwe kimuli. Abaagalwa, yeggwe ani okubeera mukama w'obulamu bwo? Yeggwe ani okubeera ow'amaanyi? Yeggwe ani ategeera amaanyi go? Omwagalwa, kubanga wakironda. Omwagalwa, yeggwe wakironda mu kadde kano. Mukitegera? Temwajja wano kusobola kubeera nga mufuuka abalungi okusinga abalala, nedda. Naye mwajja kubanga mwali mwetegese era mwakironda okubeera ekyo. Mukitegeera bagalwa? Tuzze tubabuuza oba bangi batubuuza nti ono n'ono n'ono naye mukama w'obulamu bwe, era ono n'ono n'ono naye atambulye mu bulamu obw'okwezuula, ono n'ono naye atandise okubeera nga adda mu lugendo olw'okujjukira. Kasita balonda, kasita bakirondako. Abaagalwa, yemmwe bakama b'obulamu bwammwe, you are masters, kubanga mwakirondako okukibeera bwe kityo. Abaagalwa, muli b'amaanyi kubanga mwakironda okubeera bwe butyo. Mwasalawo okubeera nga muzuukuka kubanga mwasalawo, mwakironda okubeera bwe kityo. Muli batonzi ab'amaanyi kubanga y'ensi yammwe era nga mwakirondawo okubeera bwe kityo. Abaagalwa, bwebwo obulamu bwe muzze nga mulonda. Bwe babeera ng'abalala tebalonze bulamu bubwo bw'olonze, nga balonzeewo okubeera nga bafuga abalala, abaagalwa, nabo kusalawo kwabwe, nabo kulondawo kwabwe. Abaagalwa, yemmwe batonzi abatudde mu butonzi bwammwe, era buli kinnoomu ku mmwe mutuddemu amaanyi ag'obutonzi agatonda ebyo bye mutonda. Mukitegera? Mu kutonda bye mutonda temuliimu bulangira, tebuliimu kubeera nga obeera mulungi okusinga abalala, naye buli kintu kyonna kitudde mu busobozi. Buli kintu kyonna busobozi, abaagalwa. Mukitegera? Mu ngeri eno gwe kennyini ye gwe weeramula. Mukitegera? Mu ngeri eno era mu kulamula kw'obeera weeramudde mu ndaayo kw'okozesa okubeera nga olamula n'abalala ku biki nabyo bye babeera batonze. Omwagalwa, yeggwe ani okubeera mukama w'obulamu bwo? Yeggwe ani okubeera ow'amaanyi? Yeggwe ani okubeera nga weezuula? Kubanga wakironda, wakirondawo okubeera bwe kityo, wakirondawo omwagalwa. Era y'ensonga lwaki oli wano, y'ensonga lwaki oli mu nsi eno gy'olimu. Kitegera? Era y'ensonga lwaki osembezebwa okubeera nga otambulira mu ekyo ky'otambuliramu. Mu ngeri eno omwagalwa, weebuuze lwaki walonda ekyo, lwaki walonda okubeera ow'amaanyi, lwaki walonda okubeera mukama w'obulamu bwo, lwaki walonda okubeera ng'oli muzuukufu, lwaki walonda okubeera mukadde kana ak'okubeera nga ozuula okubeera mukama w'obulamu bwo, lwaki walonda okubeera mukadde kano k'olimu, lwaki walonda okubeera omukama ayimusibwa mu bulamu buno bw'olimu obw'akakunizo k'obutonzi. Abaagalwa, mmwe mwakironda, naye weebuuze lwaki wakironda. Kubanga wamanya nti omuyiika ge mazima go, kubanga wamanya nti obulamu obweyagaza ge mazima go, kubanga wamanya nti kwagala ge mazima go, kubanga wamanya nti eddembe ge mazima go, kubanga wamanya nti obulamu obwa ssenseko ne nnanseko, abaagalwa, bubwo, era nga obutonda ku mitendera egya waggulu, otambuza obulamu bwo obw'essanyu n'okwagala n'eddembe mu ngeri gy'oyagala. Wamanya engeri we wali ogenda okubeera nga onyumirwamu okubeera mu bulamu obwo. Kitegeera? Mu ngeri eno tolina kubeera na kibuuzo kyonna eky'okwebuuza nti oba osaanidde. Omwagala, tewabeerawo kibuuzo kyonna eky'okubeera nti oba oli mulungi ekimala. Tewabeerawo kibuuzo kyonna okubeera nga olowooza nti oyina omulamwa mu lugendo lwo. Tewabeerawo kibuuzo kirala, tewabeerawo. Wakironda okubeera bw'otyo. Omanyi nti osaanidde okubeera bw'otyo. Omanyi nti oli oli ndabirwamu etuukiridde era etudde mu butukuvu. Okimanyi. Era nga owalondawo okukikola ekyo, walondawo mu kadde ako, walondawo okubeera ekyo eri byonna. Era ng'oli mukama w'obulamu bwo, lwaki nedda? Lwaki si ggwe? Kubanga wakirondawo, oli w'amaanyi, kubanga oli mutonzi ow'ensi yo ow'amaanyi. Kubanga wakirondawo okubeerawo ekityo, wasalawo okubeera nga ozuukuka osobole okubeera nga otambuza obulamu bwo mu bukama bw'obulamu bwo ng'oli ku ssengendo na ttimba, kubanga wakirondawo bwe kityo. Mukitegera? Mu ngeri eno tusaba tubeere endabirwamu ey'obulamu obwo, era nammwe kennyini musobole okubeera nga mutambulira mu bulamu obubanyumira. Abaagalwa, buno lwe lugendo olw'okufuuka mukama w'obulamu bwammwe. This is a journey of becoming a master. Mwalondawo olugendo, mwalondawo olugendo olw'okufuuka mukama w'obulamu bwammwe, mwakirondawo. Era nga kati kekadda kusobola okubeera nga mutambulira mu bulamu obwo obujjudde okwagala okujjudde okubeera ekyo kye muli. Era tubasaba mukikkirize kibeere, mukikkirize mukifune, mukikkirize mukyanirize, mukikkirize mujaganyirize mu kyo. Mwalondawo obulamu obwo, mwabulonda. Y'ensonga lwaki muli b'amaanyi nga we muli. Y'ensonga lwaki muli b'amaanyi mu kikula kyammwe. Mubeere okwo okwagala kwe muli, kubanga buli kintu kyonna kye muyaayaanira, abaagalwa, kiri munda yammwe. Temwetaaga kinoonyeza wabweru wammwe, naye buli kiseera kibaddewo nga kibalindiridde okubeera ekyo, era kigenda kubeera bwe kityo. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.